program Zula Amazima, wano ku Zula Amazima Express. Bwentyo bwe twatuyingidde unatera mbera mu Afrikaans, the unbelievable guy, the guy that your mama wondi about, okulaba nga tutanya ensonga nga tukikukusa barabara kabisa. Mugamba mutema guys, wale yangambye ndino njagala nnyo abantu ba Oman ne Jordan. So kalwaleero katake na Saudi Arabia, Saudi Arabia, abantu ba Saudi Arabia, I pitch Saudi Arabia. I love you so much. I love you so much. Bahrain, I love you so much. I want to Qatar, I want to Abu Dhabi, I want to Jordan, I want to Oman, I want to everywhere. I love you so much. I respect you so much. Mwe bale nyoku bera nga mukukusa, mwe bale nyoku banga mukola. Yeah, mwe bale kubanga mukola chi. Nga mwa gara NC ya mwe wade. Now, list is full, my list is full, man. Abagamba lule mabega omanyizo zizenga njogere bintu bingi ngabagamba tino Zula Amazima Express mono bagala jigala bichu chinga bamu mugamba umale ya creating andoza mwata nso kulaba list za channels ezifuluma ngabagamba zinoze zikola zinoze zikola chino so osanga nange singa UC Steban pita songa nange channel yale yemu kwezo ziba complain kaze bagala okugala otherwise yeah bulicha njogera konze mbachi kakasa mbachi mani ila bwichito mchibache gendo kubela otherwise tubele na mteso kula the week mwabata na subscribing ama subscribing family egume yongereyo gena wakama muno sharing videos sokola chi subscribing family ate egeje abantu abatu wa obuyambi pambi program na wede program yomwana I like it so much, thank you so much cho wakula chitono nyo wabache wakula chinene nyo na echa creating wo obulamu bw'omuntu life span y'obulamu bw'omuntu gy'otasobola na kuimanage katono nyo ke watola bwe kati naye kaminga kinene nyo nyo before I go any further ngenda soka mpulage ko katono nyo omwana wetu tuse mukumujanjaba omanye tino help you it's meaning katono nyo ayenza okubanga gotola na kugwala ba maso tola ba wo change naye nze amusingana naye mulaba ko mana change so I believe omwana yaje kudda matambule akole buli kimu kyonna nga bakirina okubeera let me take you back katono nyo okumwana oyo tulabe watutuusa then oluvannyuma tukome program Zula Amazima na ku channel yafe ya Zula Amazima Express olwaleero si ye program yafe olwaleero naye ebbanga libadde ddene nnyo era ngezezaako okulaba nga twitter nga tukikola bulijjo okucekingako mulwadde waffe okulaba wa watuuse so n'olwaleero mpisizaako eno nze mulaba bulijjo ngezaako okulaba nga ngezaako okufollinga up nga bwetumujjanjaba naye mba njagala balitra update because mba mumbuuza buli ssaawa omuntu oli atuuse ate kati omwana so ngenda sooka okubuuza ku maama we ono gyebaleko kumanyi tonna bakubeera musanyufu nnyo siri musanyufu naye era kati tulinawo kunjawuloko tulinawo enjawulo kuba kati ndi yali tafuna bulungi byakulya naye kati afuna bulungi Okay. So kati obukyanga tuvaawo bukiki olakoka enjawulo abantu bakukulwa bakufumamuko oba bakola ki nazala yakuvuma nazala nalisimu kuba embeera eyo yatuukawo nazala naye nalisimusaamugamba nti oba kino oba kiri wagira mufula okuba nti talina kuba yangamba talina kyamanyi nange nenefula nno talina kyamanyi embeera eyo tetuli bubi nga luli wetwali omwana agenda funako ako improvement katona aliye asingako wali eri kati ali bulungiko kusinzira luli we yali Okay. So kati buwulira muli kiki kati nga bwetumujjanjaba ki ekisinga okwetaagisa ennyo kati njagala wadde nga tumujjanjaba naye njagala kimuviireko Kimuviireko ddala. Kakati gw'omwana ono wanaabaawo nnyo ojjafuna omusajja omulala? Njafuna omusajja omulala anfumbire kubeera nnyina okutambuza obulamu mu maaso. Ate nkyali mwana muto. Naye kye nkwebaza kwebale butalekerera mwana wo. Atleast ng'oba walabala webale kutoba n'otoba n'omwana wo. Okitegeera mukwano? Webale kutoba era nkusuubiza omwana ajja kubeera bulungi. Okitegeedde mukwano? Yes, so kakati tulaga tunula abalabi ba Zula masa omwana ono ndowooza olaba tanaba kuterera bulungi I believe she is going to be okay
because emikono gino kati gitandise luli wagira abanganga emikono gyo nagibera bwe kitine kati olaba atandise okuleeta emikono n'agiteeka wano bwati n'amagulu n'agagatta wamu mbasuubiza she's going to be okay. I promise you one thing, nti omwana agenda kubeera bulungi. Eno si yabadde show y'olwaleero, but I had to update you nga bwe tukikola bulijjo nti nno tubalagako omwana ne tubalagako oba omuntu bwe tuba tujjanjaba ne tulaba gyatuuse bwe bakigaanye ne tubagamba bannange bigaanye nga bwe nabagamba mabegako wali show y'oli omutya ne bagamba nange bali bagaano bajjanja bagaana okujja ebyabwe. So, sesiba ku kintu ekigaanye ate sesiba ku mukataagala. So, but I believe that you will be fine. That will be fine. This beautiful girl will be fine. She will live like a testimony. At least, tujakola kechi na ya bedenga tambla. She will be a testimony to some of you people. Mumanyeti no katonda akola. Stani, taina winza kukola mwa fe. God works. Hira, this beautiful soul will live like a testimony. Sina bende vya kukola. As we go, mshoyo lwa lero. But this beautiful soul. Yeah. I believe she's going to be okay. Ndio mwaka kandu buya mbibu chaita agisa bandai. Because mwantu ono, umano ono gola bono, ayo, juki ya mwantu kula kweka na wati nga tatambula. Ebi ntuliva debi mwenyua, ebi ntuliva debi ya mtu ula mso ama gumba, kukumutambuzo kula bichi, ywa yetage bintu vinji nyo, yetage banga, yetage bilisa, yetage ono ukuli, ate mama na imu mula bimbera chalimu, si mwantu ali yao, mwana mwana mto, taina chidi yao, so, you can drop anything to us over there for lightning and others. Cut again, I'm sure you will be able to do my family. Let's go to the show. Oh, one of our children. So nga mulabye tugenda gezaako okulaba nga tumujjanjaba tukola biki naye nga bwe nkugambye nti n'obuyambi bwe obutegeeza nnyo kinene nnyo so osobola okutopinga ky'osobodde kyonna kyonna okiteekaawo mwabasente kabambi ono oba wateeka 1,200 kyakola ky'amaanyi nnyo ku bulamu bw'omwana oyo kibakyusa kinene nnyo gw'oyinza okulaba nti kino kyowaawo kitono naye tomanyi Mukama Katonda ky'agenda okuddizawo because wataasa obulamu bw'omuntu saved someone's life. Omuchara mwavu nga bomulaba awo, so it's bill, it's on me. Okulaba nti nzijanja bomwana oyo paka bana akola ki naona. And I promise you omwana agenda kuona. For that I promise you. Kasitana mukwasa ke enkolo gyange biri ajja kuona. So ebisigadde tubirekere Mukama Katonda buli muntu osabe mu ddiini, osabe mu ddiini yo era nga tusaba Allah tabaraka taala ne muli nnya ly'omwana wa Katonda Yesu Kristo okulaba nti n'omwana atereera. So whatever you have. So we'll take you to get a good trip. So, watch out to the head of the challenge. Well, they're going to learn enough family genuine. In that is people have problems. People have problems. So I would like you people to share with them. Ebizibu tulabe butugenda ku share with them. Uwulire ebizibu byebalina. Nze nawe tusobola okuyigamu today. I'm a bit tired. Tuzo ulaba nenjagira jenjagira mu pulana mukoo naye tetukirigana tukukuusa kulaba nti n'ekintu tekiguza. So ningasaba mbabuuze then oluvannyuma tugenda mu maaso. So bamugye balikuwa mukwano nzeyo okuluma njene muzeyo ogamba otya ndisebo ogambo jasebo njende nyawo jebaliko jebaliko sebo mama nyawo jebaliko prose prose ono mwitocha kojawa kojawa okay so gwo mulabirira abatulaba kojja aina ekizibu nti no ebimu ku bitundu byenu ebyomubiri byatandika okutukako tesokola jambalagako ebigere wala ebintu byebasagala kubikkula naye mutesokola ndoza jambalaga nokulaba ekigere kineno wano anga wolaba ekigere ekyo tino njala zatuka okutukako so mutesokola jambalaga because ono waliwo omwana ati omwana wasitasagala kubikkula naye zeyi bamuloga so ajja kuba tubula story sagala bali kora no so touching so emotional so njagala muzeyi atubulire muzeyi tokubulira abatulaba nze story ndimanyi njagala abatulaba nabo babunyumize obuzibu bwava ku ki obuzibu bwe natuuka ko lumbe wanuma lumbe na yunuma nabwa kulongosa ani ya nga sirina sirina busobozi bwa ssente nteesa ne mukyala wange wano
Kunatu wakasente soro kwejanjaba. Na ye kwa mami George na yalina kasente tugenda yo natufunya kasente na ye mnanga kasente kafukira kasente we twatuka mu kasente gama tu atuweza kasente batujanjabe banzi janjabe ne banzi janjaba nenzira mu inguru njira kasente nkamudize kati muzayi mami George mwamu wachi mwamu wala chimoko ntwa msingira endagano ya fe Njasi, njagala okakanye nsagala atoweteke ku pressure oyogere nnyo mukwano sagala weteke ku pressure oyogere nnyo nkakanya njasi nsagala weteke ku pressure atoyogere nnyo ato otukenye chifuba kuzo bodda ndaba bogeza ako okogere nnyo wadde nagambi ati no yogera abantu akulire naye kakanya ku dogozi ate sagala chituke because bodda ndaba boyogere nnyo nga chitu otuka kati nkakanya mukwano kaha kati John no ani Edward George Edward ogabiani Oyamami George. George. George no muno no muno ne mumusingira ki? Tumusingira endagano ya fe ekibanja. Ampa kasente ne banzi janjaba. Okulongosa ania. Okulongosa ania. Akati. Ekyatu kam kumudiza sente. Saje yanefulira. Tye twagenda kakana nga gamba yangula buguzi. Tutambudde tugenze ne mtu tutambudde ngenze ne mukoti asaze ajiza yagamba ya namukula mjulizi wange yali badde mukyala wange naye omukyala naye yanefulira obujulizi yatekayo obujulizi bwa wagamba nti mwami oli yangula yagula kibanja yakigula kasera kongabo manyembera yanyongera kunuma yato atabuka na wana wakatali uwa kakanya mkwa kakanya dobo sagala nyo ukalu se dobozi because sagala you know kakanya kakana just tukuulira ono yatadeo microphone ya ukumpi nawe kuulira soto fayo microphone ya kuulira so kakanya dobozi sagala ate ukalu kenyo because sagala ate kuletra bulwadde atokusinga ka yogera ono mwami oyo kizibu kye yantusa ako kikulu kati soko mbulire omukyala gwe mukwewola sente ani alete kiteso ogende wewole sente omukyala yalete ekiteeso ekyo nangamba omwami George atira okuyamba ku bantu n'abawa ku sente nimugamba ekirowoozo kyo nkiguze kubanga obulamu bwange mpulira buli mmatigga nga ani yakuluma ani yanuma ani yayetagisa sente okumulongoosa nimugamba era nali sisoba na kutambula bulungi namutuma namuyita najja atufunye akasente ne tukola endagaano nekyavaamu ekyo yagamba kyateyangula buguzi kakati gwe bamala ne bakulongosa ani anoterera nowona bulungi kati lwaki tewanoonya sente za George okuzimuddiza sente na zimuddiza sense zimuddiza ebiwandiiko n'agaana okumpa ebiwandiiko byange bye twakola okunziriza endagaano yange eyo nange neŋŋamba kale ye n'agamba nti yangula naye nga sente zo nali nzifunye nga nzimuddiza nga ntunze n'akagaali kange awo kaaliwo sente ze ne nzimuwa naye oluvannyuma endagaano yena atagiriza n'agamba yangula tambula ne ŋŋendako mu kkooti kkooti eyo mulamuzi omusango yayita abajulizi n'abuuza yayita abajulizi naye omujulizi yali mukyala wange yaliwo ng'omujulizi obujulizi n'abuwa mu kkooti nga kazi anefulidde mukazi yankola bubi oyo yankola bubi mukazi wange oyo ankola bubi kubanga ateyagira nagenda n'agira n'agamba nti omwami yangula
Katakabuze, lwacho mchala ya kwefuli, na lwacho mchala teye ya wabujuri zinga agamba, omwami ya kugula wabuzinga, ateno mchala amanyi tino waliweweza atenga ni bando lisasudi. Nangi, ya ika, kubali bakuteka wadlenko na gana ya weda, nanze simanyi, amuyo, mama ya lika, alika ya mwediza adanga mchala we. Abinonga yanda waya yanfera na bufezi samanya nange munange bintu yabitwara bintu ya mukazi yankola bubinyo je yampisa musibitegera yankola nzi kakana nzi tose kwa msaidi soko mwe katunde ko soko tudda ko mchikomo wala apo zuri yagala kakane kwa mpugande mzee obulande bomuluma anti njala zivago kumovigere zikongo kako zimu tesikula wanawa soda jambi kula kaka mbasagala mbikula mbasagala mbikula because msaja mkula eh god ani nyabu gula bila kujia iya buzibu chivu sanga kato ina buzibu wa mani dogo mchala watenga ya mruga bafa kubya kibanja nga bwakunnyonnyodde bwe basingayo nga mulwaddaaniya ne bamulongoosa kati bamulongoosa yawona azizaayo obusente bw'omusajja gye baakolaki gye bamulongoosa gye bamwewola omusajja ebiwandiika abikolaki abiremera bagenda otuyita naye nga sente amaze ozisasula bampita okujja omujjanjaba bamujjana mu nnimiro mchibanja chocho nyiri nyiri mchibanja chocho bakaya nida mweyagua uo mkazi yewela na yungo yeza koje ya zitu wala yewela na katajia kupa mirembe mchibanja bachikulachi bachiagala katika mbuse ono mkazi yali muka koja yagende la dala kati aliwoli umsaji ya wala sente ya wala ono sente zo kumuja anjawe ya nachibanja iye beko bana kati na aliwoli aliwoli kata ate yewe lo kufo ufi njia wamala kufo kumuvako ya wala sente yewe la no mchala wali bonera ya fwe wanawakoja ya mpangi siza wali bonna na kati wali bonna katika mbuze koja mwani wali toza danga ko mchala alitu mzala nga mtumina bana bi sina bana zai toka aba mkwano toka aba ah gani mwana toka aba subozo kati jagala nyo kumanya bwe mugenda mu koti oyogedde ko mwagi na mu koti omulamuzi ya gamba atya omusango bagusala za mulingu singa na yate iwa mchala jili zinabuwa ugo na gamba tino ugundi ii na finga buwa manji muna nge ito wada wana waka no mugoba na mugaba na wengu uchilaba uchilaba ulabi toso wala kubana wa mchala afana na buwati just kaka nye dobozi bosi na uliruwa yonge za dobozi nga umubiligwezi kaka nye dobozi bosi kaka nye Maiko tofa ya dobozi walitu wabade tuko gabi yungirako dobozi na tatunafuna microphone kati microphone tujifunye kwa usubulo kugira wansi kakati mzee chenja galo kubuza kati gomuli chiti uuli rotia ilo rumbe nunuma bintu bintambula mbili gona uuli la bubi ate mwami yoyewa na mwami yoyewe la yewe la njaja kumulisani nange wafa kare mfe na yesi ya kukiriza ija kiza chibanja change kugenda chitio kaka mzili wachito wayo chibanja nzinja kala kumanya wachito wayo chibanja wachile chibanja na chigenda wana wange chibanja na chibweka yo chitio yunga senti na zikwata mzumu sasula mtu nakutwala ke kibanja akutwale ko no mukazi yona bitwale ala katwala omukazi kansingaze kibanja nkifire mu sija kibayo sija kibayo bansanse nikiriza namuze kati omukazi gota zala na kibanja to wazala lwaki kibanja chukachoko kiriza chikutse tola bande kibanja chigenda kusa lwaki to chuwayo
Atwala mukazi, na mfira mchibanda change, ija chimua. Ija chimua jojo, ya msajia mjozi nyo. Yali besti wange, besti mani wange kumbaga. Yali besti mani kumbaga. Yali besti wange kumbaga. Na yali ato mchibanda, anzite, kala anzite. Anzite, nataka kwa mchibanda change. Kwa ima mukazi. Amuleke na mukazi nze chumani nange kanchifire mune ito jechile na mumire mbe Nama nabafute nange mizi mkuja kuja kurwani Kuja kuja kurwani God Sija kuchikiriza Kati mzai, obulade bobo kuruma utia, obulade bobo kuruma utia Obulade wanuma Mwa kusanga wawagwamu ni mire vichimiti Iii Ani nzize wonga ngezo kora kora kawo Urumbe wankuba Ila manstruwa yu banjora yu labu yozi ukundeta wano. Nelu mfunya funyiza. Wagenzo kutamba tambla nga. Mchala na umuami yu bandi bubi joje. Mtu mubi nyo. Mchemba denjaga lukubuza kubwa kutambli deko kubwa kugeziza kukumanya. Mtu mzibu jebuli. Abatu kubwa kutambli deko kubwa. Bageziza kukunonya mzibu jebuva urume jiruva. Joja mbubi. George, George, Tori, sanga wakala kubali yange kubikwala. Beko wana. Beko wana. Yike nanzija konu chara. Oh God. Kati kambuze, nyebo. Kambuze. Muze ibo mulabirira. Muze mulabirira. Bulichimu chona guo munaaza gukwala. Bulichimu nze nchikola. Gumano mwala. Iye. Uyambiru tuwe deko. Mame kama yemu kade. Katenjembade njaka lukubuza sister we, luwachi sister mama usi ya muliku, luwachi ku. Na imu kade ya tira na imu. Mpozi ya mkulu uono. Iye. Kwe last born we. Katira mnange ndoza ugumla yuazula mazima ndao, mzei wabanga yenkana wati, katimukulu we yenkana atira nchomuchalo mwalo nchayo gira atino, tasobola ku. Katika mzei. Ya mzee ilo achu mugamba na awa yeche kuni. Mzee mugambi ya mga kojia. Echibanja chiveka ala hira gamba ino kufanaji. Echibanja chiveka. Echibanja chiveka kojia. Echibanja chiveko. Tufune vidara. Tunakole vidara gambela. Tujesti agenda kufa. Ugeka mute. Na henga fili demuchi. Mchibanja. Mchibanja. Katinangi echo mkule la chimbuze. Wane uo mugamba kugamba to silika to chogela kechibanja chinzise no mkazi ya mtu wala. Kukua nzita akorechi. Anzita. Anzita katinange mpuli dambiko ye wana inze nzijanja bako jionu. Kumpi elane mama bakubate mama simulade na yobu kade. Katine chokola sikite gira sina neka business kenarimu katisiki akola. Obusente kutu wedeko. Chokola tetujina ze simanyi. Simanyi kujara mende kujibanja. Kujara mende kujibanja na yenga mugambi fa kujibanja aganye. Chingare ke kujibanja. Obana atereira. Chibanyize. Nange mpuri loba unatera na mundu kabutusi. Kujia. Luwaja kujibanja to chieso nyua. Wachita weso nyua kujibanja. No, mutamanyo olaba. Ndo kukwala kwa mkazi kwa nsikuno. Ato ina chibanja nchimulekele. Ato waru mkazi. Ansikaze nange chibanja nchifire mu. Netaja chivera mu. Taja chivera mu. Taja chivera mu chibanja chinange mzimu. Nguli wanuru taro kusemba yo. Madiri doba nzita nzite. Mkazi na mutwara. Aina chibanja na chachi le mereko ya kuchifamu. Kati, teri yu bakulu wechika wangu hundi ya bakulu wakucharukunu baka amba chimbo, chambuza. Musai, tasinga na kwa bakulu wechika. Butaba ingi langa kwa kumusonga zina bakulu wechika, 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 wechika. Kwa mbuzei ya baraba.
Kujabu na ya balaba, na bagamba, baba sindika, bagamba katevisi ingako, mugende mukoti, koti nesaranga kujo musanga kukozechi, agusinze. Bweba dewa kane mchala wenga asinze umusango, batabuka, gamgamba nzibate sima inti ulijo na uli wangwe, kate mchala webatabuka. Yasiba ebintu bya byonna n'engoye za kojja n'akolaki. Nazitwalirako. Era yewe olw'okufa obufi n'omusajja oyo. Nti tebajja muleka miki. Tebagenda kuleka kojja mirembe. Tebagenda muleka mirembe. Ye bamulaba omukyala oyo mulaba muko, mugira ne mumulabako ne muko. Omukyala kwali bakyakala era baseka batambula. Si mukyala mukulu mu myaka. Akuzeemu naye maama. Mukyala akuze. Naye. Teyazara. Tebaina mwana. Nijali tanafuna mwana. Na inga lao achuulida nti kujia mochi. Mulwadi. Yali azize kwa kwa nunamula ambula nti kujenge nijali mulwadi. Ya inaro ya janga ya garo kuchama. Ya koma mkubo. Wanute ya tuka. Kwa wali wabazo kula ambulani. Kujia. Wanonata tuka o. Katibona abantu abajjo kulaba kojja bobo ogera kuchi because wangambye ntino bamanyi okugamba ntino era uyu mwami muzibu nnyo aina ebintu byakoze abantu kuchalo kuno bla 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 aina ebintu bingi ne sente bagamba za aina sezizenga yeyeka aina ebintu ntu era abajja bamugamba kojja biveko nene kojja akoze eki alemeddeko ngabo ulira omugamba na alemerako. Kati nange nganza omwana omuwala mundi nkyali na mutoototo ne bwe muga atalina kyakolaki kyawulira naye ngaali mu bulumi buli kimu nze kati musanze nakamala okumulongoosa anna kati kasooke mbuze kati bwebyo ekyokulya nabo kimu kino obiri okijjawo ebyokulya nalali tulina mu nnimiro kati tetu kyalina n'obusente nange bwe nalina nalina kama mobile money kati sikyakola n'obusimu obumwe nalina ngenze mbutunda nzijanjabe kojja kati bituweddeko tinaye kojja ekyokumukolera kati mpulira njagala kumuddukako buddusi kuba tewakyali kyakulya tetukyalina sente tetulina ddwaliro lyonna gye tulaga naye nga gye twatambulako bagamba ddogo omusajja oli n'omukazi bye bakola ki bye bakola kojja mugambye ave ku kibanja abantu bakungaana wano buli lunaku batulambula mugambye va ku kibanja akoze eki agaanye n'esente kyatwala mu ddwaliro tewakyalina ekyokulya era agenda kufiiraawo njala ng'ekyokulya tetukiraba n'abatuwa obuyambi ku kyalo bakoze eki bakuwoye buli batuwanga nga yaakagwa wansi akuwadde ebibiri ebitaano n'ogulayo akawunga naye kati nabo bakoze eki bakooye. Kati kojja kati soko mbulire amagulu gano tegakyawulira okujja keno omutwe guwulira notewali eno wagungu baladda naye ng'omutwe okutandikira wano okudda waggulu wuwalamu naye kati lwaki ekibanja nzenjagala nyo lwaki ekibanja tokyesonyiwa Sama ri hanu bagana kumukaze fana ri chimuleke di. Kamuleke ro mukaze chibanja kanchi fire mu. Bwoli waddembe okumuleke ro mukaze na ye chibanja chota chikutwala ko. God. Omukyalo ono wali ogezaako ko kumubuuza no manya ensonga lwaki bino byonna byonna bikola. Lwaki yakwefuulira wali ogedde ko na iko. Muzeyi. Mukyalo. Namugamba. Edo kwa po kutabuka. Mugamba lwaki. Onefuri de okutwala ekibanja kyange. Yagamba. Era yagamba alina yaweebwa ekibanja mu kyo yakitwale. Nemugamba ne oli munnanfuusi. Yanefuulira naye nga olw'okuba baali bakirabika nga bayagalana dda. Baali bayagalana n'oli omwami. Baali bayagalana dda. Ekitegeeza ne kino ekyokuba nti no yakugamba nga nogewuda wewole ssente olwedde lwaliro okwenga ekintu akyeddiza ng'oli kati ye bbaawe nga nze musajja wattu simanyi
Ate nga yali munywanyi wange oyo omusajja gwola bajoje. Yali mukwano gwange nnyo. Nfanfe. Ne munnange. Yakozesa ssente kubanga alina ssente. Kubanga alina ssente. Ate gwe tozaalanga ko tolina mwana akulabirira. Mukama teyakuwa zadde. Yampa zadde. Eyo mwana wa mwannyinaze. Yaliwo yalabirira. Naye embeera mbi gyandekola byabisiba obufaliso bwonna ti yalekawo kantu. Buli kimu kyonna yakisiba ka twasigala. Yalekawo bino by'olaba na kino mwale yaleeta. Nsigala nnyumba munyale kyemuli kalimu. Kyemuli. Kama Katonda wange. Era nga bw'olabawo. Mwalimu obuntu bwange nga mwebuli. Ebe na ya bisiba, nange sija chifa. Zimotayi zizi waliyo hile uteka mnyumba. Ezi za mlemele la buzito. Za mlemele la buzito. Banange, ndozo ulaka, zinoze tiles ya mzeze ya liyanguze. Na inga wakula zeti omulichimucho no mchala che ya sobulo kutikira. Nyumba na usobulo jina wa. Mti nyumba, mulichimucho no mchala che ya sobulo kutika ya chitika. Yela, che ya sobulo vino vya sobulo. Ulawa kakapati jereka wanza kuchimucho na mbela wete uweri na ye simanyi na kumanya wachi mzee onu mchalo na mwari muwanga jena ye kumalanga bangachi miaka mingi mwari muwanga jena ye kumalanga bangachi mchala kukwala ni miaka mingi nenga ya kwe furi lo mtu kwa masena ye miaka angasatu ya ni furi la Yanefulira. Anani. Ye, katika mbuze mzee. Omuchala, singa wakira kumagweto mwetago ya gala chibanja cho. Ya gala chibanja chanke. E chibanja cho katisazi nani akolera munu. Nani chichichiri mwuchi. Chibanja cho. Ila kare nani unaringa baku ni kwa atanzu akolera munu. E chiri yao. Chidi na kuna hana kena liwa tencho kori na mwenye atendi wansiwa kukori yewe la gamesa wa yunaja kujachisiwa simu yake. Oba kati ya chisiwa oba jee chiri kwa sichata hama. Siinza kukori mbali liyo. Aba tulaba mzei chitundu cha waguru chino chukola bulu unji nyitabu aba ayogira. Ayogira bulu unji na chitundu cha wansi kutandikira wanumuchi watu kukira wansi. Nenjala kubigere jitali so kutuka kunga buwe mkugambi mbitu kutuka kwa na wichigere chweji ya kulaga na ye ombiri guwe lango ngo mtu alino ulususu lulinga volu waga lukulu voka kwa abimo biri so disgusting sagala bikulaga ya bumu sagala bukwe so mzee sagala na mwogi zanyo sagala na mwogi zanyo ngebesa kati nyavo mama u achimanyi chino chino kwe chiniku brother we ya achimanyi Kati ye chichi chayo gira u mama u. Mata shaima chayo gira kuwa ya kandiye. Yonera rumi nyomi za wira u na aka wira u na ita chokolata chayina. So vyomu nyomi za ya wira u taina. Taina. Aviuli la. Na isa ya taina cha sobora kora. Mukade. Mukade. Kati gwe, gotoli mufumbo toli ichi, watuto ogambi wana business yo kati, because ogulamu kumaka tinguli wanu wakujia. Sina mjawanyi na msajja nena inaka business ya sinatuka kufumbiro. Katika business siri yo sichakola ndi kukujia. Kuwa mama ya ngamba, Davidi da kukujia watetu mulika file mnyomba. Nangimezi ya mulavidi. Na yobi ya mbutu deko. Kujale mbete kibanja chetu cha ina cha kola nani mpulida njula mule kawonzi leyo nji yate sina na guende kawonzi oba mudabili denzi nga guende ya buwe mkolaji wemba weleza lwachi tokira nga koku machano esikula kono gamba kangine seka ni mwami ono mwami joi mbuze waki chiche chitisa kujua na au umotia mwami olini mutia na wante nani waituka kucha kujia cha aliko Mwami mzivu nyo kutuwa mutia na wachia mwami kucharu bakulachi. Bamutia simu wangu. Siso wala kwezi tulanze ka. Mugambe niti chino na chino. Sina na mwemota andika. Sina. Siso wala.
Toina umutia. Umutia, sisobora. Kubana nge njizo kugira wemba mugambide. Akoze sachi. Uwe mtu kwa umutia. Kuliko wemba nda kuchalo kuna uli mtu. Wenda munete. Ngangamba. By the way, mtu kwa tuogera kwa wenda. Wenda na kuchalo kuna unga. Wetamla kuchalo wanga mboyo. Nenga uli mtu ayo gira tayagala manyeti no yayo. Gede. Agabaza tonteka mkamera. Oyo mami umutia sagala manyeti no mungira ko. So. Anyway, febebe, tetucha niduduma, tujamu kwa atako, tulabe, ababama nyabu vetuwa singo kwa gara. So, katikoja, kaso kia kumuza kwa chisazi na chichicho wa handi agadi. Asawa. Mchichicho wa handi agadi kukolera. Ubuja njabi, kunyamba kumu ubuja njabi. Mwami ujoji wa mveko. Tanzita no mukazi banveko nabalekera dembe lyawe. Ekibanja kyange bakireke n'obuyambi. Aina kubuyambi batuddukirire. Ndi bubi. Kakati oli ayinza okugamba nti no gwawe yagala obuyambi. Gw'owoza oyagala buyambi lwaki towaayo bw'ekibanja n'okyesonyiwa. Lwaki otuuka ku mbeera eyo okubeera nti no kati saawa zino. Osaba buyambi. Olemede kuchibanja ugambo bobo ufa kufe. Chibanja lwachi to cheso nyua. Ye katika mbuze. Joji ya kiliza nino boweso nyua chibanja uja kuona. Ya kiliza nino bino yigabi kukula. Ye wika. Ye ranja kula ba sine china kala ba chitichari chituza. Agenda kongena mwebidada. Ye wira. No mchara. Ye wira. Emira kale bakitwale nga nfudde nawe uwera gwe toyinza kumala gawayo kicyo gwotyo kubanga nangira bwe njewayo bulamu era buba bugenze era newe nabeerawo buba bugenze kakati kambyeremu mwenyini mukibanja muno nange ne nja kwewera muzimu ndi muluma nga nfudde kati muzayi gwe yagala kulwana lutalo ng'ofudde nandi kati ate nkyasobola. Ati mazebi ya nuhu usele maguru sijaga situla. Yandi, omwana mpira wano kubokulia. Wakati ya telu mnarumu wewa te, yambi weta agisa. Wande weta agisa. Kama katonda. Kati. Tuja gena tulabe mkosu kati wa family eno yona etia Mwami George. So zenyenda kwestu lako, nende wa Mwami George, mubuze, ndape chechi gena mmaso. Nenda kwestu lako, nende wa Mwami George, mubuze. Manye, wewe tutandikira ensonga zino because, simanyi na kumanya. Mberambi, ukosagala muzeya, atebe gena biyona bituko kutoka kenjala zona zigweko. Chinumye nyokula wano muzeya, nenjala nga zona zitanzo kutoka kuna ye. Dogo banange abantu baloga tamla mu feed muno nenda ba you know nenga bakale singo mtu akira kumachana wakana singa solo kuja solo tambula ko naye una kuja simu by the way njagala mtu yena nga yagala buna ku mtu bwerut ngerenga nga tambula ko naye bolivayo no tu no funa na manya agatula mu nju yo no yogera ku mtu oliva musajjo boli mukabukazi otherwise ndoza una ko lwale na kuzino njagala nyu tukekereza data so program tugenda kolanga nga nyimpi nyimpi. Tugenda kula nganga nyimpi nyimpi abantu because abantu mbanga abantu no mweta ilikela so ona mwela kama debintu vyo na mtesoko mzebintu vya mzai vyo na vyo no mkazi mkazi ya liyo la yola muda kama daza sigara na karu bazo mkazi ya zime nyame nyada ebintu mzai ya gambi ya nibabi vamo tularo lamo time ze zime zivyo zabazi menyame nya kazi ya zime ni amenye anani mkama katona. Obaba aluwano. Obaba aluwano. Ii. Uwa. Mkizei. Wanu mwali muluwani na mungu kumenya zino tiles. Yali kule fujo. Yali akula fujo. Muwaga. Ya muwaga msajja ya muwaga. Msajja ya muwaga na kule fujo. Ya kule fujo. Ngatali naka ya gara kuleka wanu kalamu. Baida mimi ukula kumchaga kule ya kwani naita zamu zina tani kozisala ye nasal kozisala sala ne kakati mazima dala omukazi ofumbi de miaka ana otukote ku ntebe no tani kozisala sala mbonova emiaka 3
Ubu chanu nyachi mazima dala. For 30 years mufumu. Tosadi for 30 years umanye umazeno umutu. Kati ubu chanu nyachi. Fugodise kubu chanu nyachi. Ubu chanu nyachi. Ato mtu nongenda atino mwono nerobu la. Mutu techivanya. Otherwise, chaluma kakani fina mtesukwala Derek. Tugenda genda ndoezo wa na kuruwale rove ncha tuja kula tulave mwami George na itu ulida kukusaidie wagana tuja mugorole tumba because nze na nini kugorole tumba so sima nina kumanya mzee shikola wano cha wanya gani tuweza mzee ne mzee ndoza yandi vude kuchibanja because mzee shi chibanja tayagala chibanja kutu kwenye na katuwa siwa kujua kugana uveko chibanja kutu kubanja nilangada Tujachimu. Kati yeye kwasa achiru wacha alemerevi wandi kopyo. Ya gamba ya angula. Ya gamba ya kugula. Enda gano jemu wako la tayari ya kuwola. Yali wa umo yali nga kuwola. Sajyo ya magega inabanji. Buwalingo mwa sente ngo mudiza sente ze. Toina wa saini nganga kwa untu noga mkusasula mkusasula mkusasula. Yee, tuwaso kaniteka kende nda gano nga tuzikula ansasula ansasula. Yee, zineza semba yo. Yee, semba yo nalaga, sina gundi linda muu, nda kutunaraba. Eno kugamba mukazi tugende yo. Yee, ya magutumba avu, natuwalerio wavu. Mkazi nga kufuma? Msajia muu. No msajia, natuwalerio wavu. Wabu mtawanya, mtuwe waliko soti. Mtuwe waliko soti, mbagamba. Akufumo wafu. Mbuta tegehila. Katunomu kazi valia yuma pepea. Watagama, wembana lina sente. Zemudiza lwa china gende uwo kwe wala. Nalibadengu kwa tezo ni neijanjaba. Katiche mbuza. Omukazi kati aliye ye uwe aliwa gojoje. Yari. Yari. Yemu nana mtu seme jamila. Yari. Kati ye chairman we chalu. Wanu chichicha yogira u. Yesonga zo chairman we chala zimanyi. Zimanyi nati na yanga mbampeye kibanja. Gojoje tasaka. Na iba mutia. Nange ngaba. Katwa romu kazi. Nangye sikaze chibanja. Wabanzi tanzite. Nangye maliri bde. Anzite. Katubo maliri bde. Atila chengkana ya anzita da. Watumu tuwe ya tambula. Siche go wansi. Siche abe minime jonan kwa lida wano. Elu mwana alikubusi buhu. Atenga mwana mwana. Nangye sijanja. Ibari kunzi janja manzi janja biarwa nyoru taloa. Musa itoka wangu mwano mwala akula. Alwanyi bambi mwebaza. Aku janja biye. Alwanyi wakili. Wabari chitunda wabari chimudu wabone sija chimua. Atuwaru mkazi. Atuwaru kwa mkazi na chibanja chango jyo chinyaki. Sija chikiriza. Oh God. It's so sad. Anyabu. Sorry, na yetu genda geza kukulava? Yes, sir. Na yekasta mzee ya kwa mkujia sima vyo mjanja ba. Bambi tumule kulira. Tumuwani kama nye ntino hizo kwa ngotuse kusairi kuwa nga wogambi ntino tuse. Tuse nko ya ntinevi ukumulisa tibijari uo. Tuitaga kubu yambi ya tuyambi rekodala sebo.
Nja kukula chieso wala mkwano. Tukuleleko kuchoso wala tuyambe tulave. Ah, ok. Program. Zula mazima. Ya. Yeah. Bebe muli yesu jokila kwa wali muli yobe muli njokila kwa wabi. Na ingaza. I will never stop. Wow. Helping so. Kandawe. Kandawe. Ndoza. Kukale tuja kuma wano. Tupadina mteso kwa la Derek. Kwa kamera ya aliko. Ya bana namba gande chano bamponize ntino nanga ajja ku blacklistinga so jagala sagala kogera nyu bya ufuzi na yeka sabuli moto manyi joli onako ulitokolo okulonda echo kolo chimanyi echo kolo chimanyi echo kolo chimanyi future lies in your hands so Wada na mtazo kwa Derek, sometimes mwibamu muna kuneta gane seka muko because nja kadiwa nangi, nja kumala kadiwa because every day, bila muna ku, every day nisisi kana bantu muna ku, so sometimes chintuwa lilo kudu kusmiling, but when it comes to smile, I put on a smiling face, yeah. So tuwada na mtazo kwa Derek, kwa sawalu genda kwa online media, na eno jira babu, chumicho na chivira ko, na eno channel ya Fiazu, la Mazima Express, subscribe, wikwala chua. So tujafuna una ku, tugendula vijoji, tutanye, sunga za mzinga, utichukula vijobu ya gana, I told you, I'm good mukugolola etumba omuntu abaagala. Tujja mungolole bango. Until next time. Bye bye.